sika bwoto my brother ndi muna Uganda don sika bwoto ndi muna Uganda tukuulirize ne don sika sika nino kubira abantu bango ntwala wa mara kutegera jo ntwala leka maloko besimu ngamenti onkutte era nkutte antwala wano kubanga siri muyekera kati leka nkube simu yange ntegeze ti onkutte na office wontwala omuchala ali kuli yagwa kode nyaka leka nkube simu teka linzikirizo mbo besimu kwa tukira bawe nakiriza nagamba nyachola ba afira mbo nkole chigambo chimunzikiriza nkube simu ndi nkwati dwa omaize nkwati office yo jeno na yinga bwe nkwati respect mu mateka bakugamba omuntu gogo okutte akube simu okutegeza omuntu nene bwoba wajja kufira nebwoba wajja kufira mateka ojja kutaka lino We followed the right channels. President office yesterday. What shows that this is your run? That's what we want only. So what shows that this is your run? It is our land because you are here. President, office, your president. Cannot own a freehold or private mine. Tainza kubana private mine. Emayo bana yini oba ekaka eyo bana yobo bange. You can only own a leasehold on someone's land. Osobola kubera ko nakweya zikakutaka lyo muntu. And that was the case with most of our Indians before they were expelled by His Excellency. Ye songa yaliwo kuba indi bonna betwali nabo ngatemana gobebwa mukulembezo kwange yaliwo amgeza mini dada.
So when we look into the issue of the estate of the late Kamia, bwe tutunuulira mu nsonga eya estate ey'omugenzi Kamia, more so the letter that he was referring to. Era kusigala ne baruwa omukulu ono gy'abadde ayogerako. Jonathan, yes. The letter Jonathan was referring to. Ebaruwa omukulu Jonathan gy'abadde abagamba wano. That was written by the estate of Mulira. Eyawandikibwa okuva mu baruwa ya Mulira. Estate of Mulira to the Commissioner Land Registration. Omukulu Mulira ngawandikira Commissioner ow'ebyamataka. Over the lease that was owned by Wakisu Estate. Kulizi eyali etambuzibwa aba Wakisu Estates. They wrote it as a lease. Bajiwandikango kusaba lease yabwe. Since the original title could not be traced. Kubanga ekyapa kyennyini eky'original kyali tekisaswa kulabibwa. But in that application, naye mu kusaba kwabwe, if you looked at the bottom, it's very clear. Bw'otunuulira wansi wano, kyeraga kyokka. It's saying, kigamba, Wakisu Leasehold Register Volume 62, Folio 13. Nti bali bajjukiza ku liizi eno eya Wakisu nga bagamba liizi. However, in the heading of the letter, naye ate wano waggulu mu bbaluwa, it was clearly indicated as LRV. Bakiwandika nga kisoma LRV, ekitegeeza Lease Volume Register. But someone decided to use a pen to change L to F. Omuntu yasalawo n'akozesa kalamu gye bayita bayiro n'akyusa L n'agifuula F. Omukulu gy'akutteko LRV represents Lease Hold Register Volume. LRV kitegeeza Lease Hold Register Volume. Hold Register Volume. For a lease. Kitegeeza ekyo kitegeeza kweyazika oba bupangisa. Now, when you change L to